mwebale kulaba kosa nokugoberera ebintu bya tupatedde wano ku Uganda lifestyle teka zonna zonna tubebaza ozigoberera 0703 9 6 8 5 2 enamba go ina wina tawanyizwa world of houses nawe ino omugejo kosa n'abasajja bansindikanja ke so ita kwe namba nofa na obujanja ndaga ino lya abo nisa nukutuka kebelewe gwanga katilu nakuru wa sande nakuzo mwezi abili gwanga Uganda liri mchiyongo bedo oluvanyuma loku vibu wako abadde speaker we gwanga lineno oba wa parliament we gwanga lineno omwami Jacob Okoli Oulanya oba L. Okoli Oulanya matu afudde nga achali mto era afiriddawo mu gwanga lya America mukaboga ake Seattle matu wafiridde nga ina emyaka oba abaddaweza ejobukuru 5 mu mukaga kati omuntu alina sente nga ina na bulikimu kiyetaaga n'ebitiibwa bwabanga afiridde kweje emyaka mwatu aba afudde achali muto nyonyini ddala kati omulemo gwe ogwawa spika era twandibadde tugamba nti tasobodde kubanga aguwezaamu yadde omwaka kale abadde agenda kuweza mwaka neera nga olaba entuula ze yakakubiriza nazo zibadde entono nnyo omwami ono okuva we yalondebwa kuwa spika jukira yali mu kuvuganya n'abalala okwali yali spika w'eggwanga lya Uganda omukyala right honorable Rebecca alitwala kadaga naye ne bamukuba akalulu era spika ono n'abeerako kuba yayingira parliament y'eggwanga erya Uganda omu 12 n'abeerawo mu mpola mpola ng'ali mu USPC bwato mpaka yasale diro era yatandika okubeera omumyuka wa parliament oba eyaggwanga ya Uganda oba omumyuka wa speaker nono gwali mwaka gwa 2011 najjawo 2016 mpaka weyasalawo n'agamba nange kanneesimbe kwene entebe nnene era ekyomukisa omulungi n'agiwangula era n'abeerawo nga amyukibwa omukyala Anita Among kati tiimu ey'abantu abawerera ddala bana okwali muganda we okwali omumyuka we akosa ne ssenkagale w'ekibiina ekya DP Norbert Mao ne Ssaabalamuzi amanyikiddwa nga Owinyi Dolo bwe batyo bayolekera eggwanga eryo ne basobola okuba matto balaba embeera ono gye yalimu Norbert Mao yavaayo n'agamba nti embeera speaker jalimu mwatu tesanyusa yetaaga sala zaffe oba sala za mwenna mwenna ne mwatu ne Katonda yaina enteekateeka ze era tuyabusobodde kubanga musussaawo kati omukulembeze eggwanga yavuddeyo ku Twitter ye n'asobola okubanga ateekayo obubaka buno obulaga nti nno tuviiriddwako omwami oyo Jacob Oulanya speaker w'eggwanga eria Uganda kati nno mu kiseera kineeno enjege eno weegwiriddewo Wikipedia yasooka n'eteekayo ng'eraga nti speaker asobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi newankubadde nti bamaliriza ne babijjayo kati tumanyi nsonga lwaki baali babijjayo kirabika okuba nti omwami yali akyali mulamu oba bo baayagala kyangu ya wanguya nze naawe teri n'omu amanyi ne kale bwe tutunuulira ku bantu abasinga okubeera n'amaanyi mu ggwanga erya Uganda mwatu omuntu ono ojjamutunuuliranga alina kubeera mu kifo ekyokusatu bw'otunuulira agwe twandiyisa mukulembeze eggwanga oyo nno yashyalinga kabineti omuli baminisita n'abalala kati bwe tudda ku judiciary eryo lyesiga eddamuzi era nga likulembera omwami Owinyi Dolo ate bwe tudda eno ku legislature aba bakola amateeka kitegeeza parliament ge masiga asatu agakola government y'eggwanga erya Uganda kati bobanga gwe abadde speaker w'eggwanga erya Uganda oba parliament y'eggwanga erya Uganda kitegeeza mwatu obaddewo nga namba satu obanga namba biri kubanga era bumanyi mu mateeka agafe waneeno n'okulonda y'okubeera kuluddewo kitegeeza nti a speaker w'eggwanga erya Uganda asooka n'atuula mu ntebe ey'omukulembeze w'eggwanga n'amukuumira kw'ekyo ekifo
then nga bateka teka ensonga ezokuna kitegeza speaker abeera n'amaanyi agechika echa waguru wano mugwanga ya Uganda katika kati kino kituteekawa era kituzaawa bantu bangi nnyo buli omwayi n'endowooza ye ku nsonga eno kuba bangi basobola okubanga bavaayo nga bagamba omwami mulwadde kino na kino na kino naye ebyongedde okuvaayo biraga nti nno obulwadde obuyinza okubanga bumujje mu bulamu bw'ensi abadde ne kansa ow'emubyenda kansa ow'omubyenda kuba otunuulira ebintu ebisingoleta kansa ow'omubyenda ojja tunuulira waliwo kye twandiise ausas tiweze kula ennyo zisobola okuleeta kansa ow'omubyenda kossa n'omuntu singa obeera olidde obutwa obunawo busobola okwonoona ebyenda mwatu n'obeerawo ng'ofuna kye twandiise kansa kati nno waliwo n'abo ng'okozesa ebintu eby'enjawulo ddagala bikiwa ebitu ne bigenda nga bikula ng'obaddemu n'obulwadde bwo ne bigenda nga bikula paka we bituuka ku ssa erisembayo n'ova mu bulamu bw'ensi ate namwe mukimanyi nti obulwadde bwa kansa kizibu tebannabufunira ddagala nti oba ofunye kansa oba wa mimiro oba wa mbyenda oba waawa era yonna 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 kansa abamu binyonyo tasobola kuba nga awona oba tasobola kuba nga owona katika kati katusokera twogere ku bimu ku byafaayo bya abadde sipiika w'eggwanga oba wa palamenti y'eggwanga erya Uganda kati omwami ono abadde muntu nnyo wa byabulimi abadde muntu nnyo wa byabulimi era nga wavidde mu bulamu bw'ensi y'abadde sipiika owa palamenti ey'ekkumi n'emu aparamenti y'ekkumi n'emu y'abadde sipiika wa palamenti ey'ekkumi n'emu era ng'eno akozeeko okuva 2021 okutuuka mu 2022 era lwatuuse okuviira mu bulamu bw'ensi buno eno gubadde mwezi gwa March naku z'omwezi nga 2022 mu kibuga Seattle kitegeeza nti avudde mu bulamu bw'ensi olunaku olwaleero yalondebwa mu kifo ekyo eky'obwa sipiika bwa palamenti y'eggwanga erya Uganda ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwokutaano 2021 oluvannyuma lw'okumegga eyali sipiika Rebecca alitwala Kadaga kati ono yasavingako nga deputy speaker mu palamenti ez'enjawulo okuva mu May 2011 okutuukira ddala mu May 2021 ng'ono mumyuka wa speaker nga mumyuka wa speaker era ono abadde oba yaliko member wa palamenti ng'akiikirira ekitundu ekyeyo Omoro County constituency eyo matu gye yali era nga kino kiri mu Omoro district Acholi sub county mu Northern region kati bwetwogerera olunaku olwaleero oyinza okwebuuza omwami oyo yasoma kyenkanawa ebitabo bye byenkanawa kati sooka owulirize waneeno nnyo yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu 1965 kitegeeza abadde abulayo ennaku 2 asobole okuba ng'atuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 57 nonno ono yazaalibwa abazadde okuli Nathan Lokoli ne Karen Aton era bw'atyo yagenda n'asomerako mu masomero ag'enjawulo yagendakawo ku St Joseph's College Luyibi wano n'agendako ku Kololo Senior Secondary School eno nga gye yasomera olevo ate elevo nayo n'agisomera awo ku Kololo Senior Secondary School kati mu 1988 bwatyo yagenda neyegata ku ssettendekero ekkulu waneeno mu ggwanga erya Uganda eya Makerere University era bwatyo n'avaawaawo n'agenda neyeyongera okusoma era n'asoma ebyobulimi kitwandiise agriculture oba agriculture economics wano yagraduatinga mu 1991 ne Bachelor of Arts mweryo essomo okyuya bulungi nnyo mu mwaka gwe gumu era neyeetaba
musomo eri amateeka n'agamba lwaki sisoma mateeka era nayo nga yasomera awo ku Makerere University ne bamutikkira mu 1994 ne bachelor mu mateeka obachelor ni se bachelor of laws degree kati waneno era yasavinga ko nga speaker owa university kirwandi se university student speaker of the university student ochitegera guild awono ne Makerere bwatu wasoro banga achikwasaganya ate tugenda awo mu 1995 bwatu yegatta ku law development center kitwandise LDC eno jasobola okubanga bwatu yafuna diploma in legal practice ochitegera oba post graduate yali post graduate and diploma in legal practice kati bwato nagenda nga asoma mpola mpola nagenda nga akola mpola mpola era basinga obungi made mumanyinga speaker owa masapi mujukirawo yajjanga ne convoy ye nga si ya mamotoka wabula eya pichipichi zikunama ne bolekera awo ku parliament ye gwanga ya Uganda era bimujukirwako nnyo yagambanga tibanange nalonde bokuwero mumyuka wa speaker nenzi siwe bwa mukisa siwe mukisa kujalinga kuntula chichi buzibuchi eranga yomu kubali abajumbivu oba abasali waneno nga bajikwatako akifuna bulungi nnyo mukujikwatako omwami oyo yali musali nnyo era yaliwo nnyo nnyo kale tugenda banga tumusubwa nnyo era tunyolwa nnyo era tunyolwa omuna ba family aba omwami speaker Jacob Oulanya kibinyo egwanga lifunye dibu lesusubira nti nolina asobola okubanga lidizibwawo amangu wegati kale